tuliku Ugandan lifestyle mwela tugoberera kati subire mu lulungi mikono jaffe je musinzira mbabuzaako nze waswa Emmanuel mwela nyo budebe moyo nimbanga mtu following and subscribing agamba chi sister Rose gamyansa how are you doing kansubire bikutambulira bulungi wonawo sinzira awo mu Canada kale kakati Rose Construction zekola kubya kuzimba nga bulijjo ku 0788 7495 onakulwa lero omanyi abantu wakula ne bakyuka ate sente believe me or not ekyusa bingi mulamu bw'omuntu sente rera esanyu sente ekyusa ebintu bingi nnyo sente ekyusa endabika omuntu alina sente n'asigala nga musiwufu nga w'abadde omanyi okalonda ethe yamukolimira oba bwato bwalifa oba okitegeera omuntu afunya sente atanyiri yakuyadde okunyiriramu owebuuzangamu ekibuuzo abantu basinga bafuna sente obulamu bwe bukyuka bw'abeera mukazi akyukirawo aba musajja stile yakola ki akyukira abamu bagejja bawanvuwa banyirira bintu bingi ebijja ne sente lwaki olw'ensonga nti ennyambala yekyuka embeera zo zikyuka byolya bikyukamu w'obeera wakyukamu stress zikendera so many things bijja ne sente oba okitegeera leero njagadde mbalage baserebu bammwe tugenda kukwata kifaanani ku kifaanani nga describing am where possible ku bantu bammwe ne gye baatandikira gye yali nendabika ali nakati waali owekitegeera nawo gyajinge mulabe ddala amaanyi g'esente kyegakola nja kutandika ne Zahara Toto onakola ku NBS TV wali Uncut Kalakata karenti bwato wafaanana mweru muzibu emabegako yali muwala mutono era omulaba ng'ali mu ka top dress n'akapale ka black onono yali dancer yali muyimbi yali mu kibiina ki Dream Girls yes yali Dream Girls ngali tenkanya muziki nekugaana n'akuba omuziki yakuba Kalyoki mwana muwalo ono nebigaana bwato bwe yali afaana ng'akuba Kalyoki era kati nekifaani kyakimuta kyemulaba ekyokubiri bwato bwafaana currently paka oluvannyuma bannaffe bagakaani bamuyamba ne bamuwa omulimu live wire kati awato bwali era omusawo gwa mutuufu ngenda nono ne tugenda ku Eddie Kenzo ono multi winning award multi winner aziwangu debuli awadi ya buli kika yemimbi mu Uganda asinga kuba decorated wali gw'olengera mu bipale bya bulaaka n'ebisaati ye Kenzo wanogola wa musaidi eyesuuti ya pink iyoyo semyeko zaaliko kati owekitegeera eri gye yavanga edirisa wano kati ye Kenzo owekitegeera soka wetegeeza mwana gyeyava oyo yakula munaku yakulya ku street nga talina bazadde but kalona namuyamba n'afuka ekyenjalo mu nsi muno kyonyogolako mu pink Kenzo wakakati n'oyo Kenzo omukadde mulabye era omulabe yali mukafa yali mukisawe kyawa ng'ayimidde mu bigatto yani tuva wala ndozo omulabye ono omulala gw'olabakaawo ye Maureen Nantume onoono muyimbi ejjukira ku myaka nga yakajja mu Eagles Production nyabula nga muddugavu muzibu nga muddugavu muzibu naye kati gw'olabako wano ku make up n'akanyiriro ye mukyala akwakulidde of course ayimba ennyimba zonna afuse mukyala ali yalali mutonga ne sente wali nga n'obavuunta nga akyastrogolinga naye kati munnange tiyakyuka nnyono tiyakyuka nnyo yayerukamuko so wano gwemulabako omwanyirya muka black ako ne buya rings obwa black ni yoyo wansi gwemulabako ye Douglas Lwanga gye yatandikira eri ku Record TV ne ku Bulldog yatandikira gye bayita Purple Party kati wagitunulamu 8 years down the road not even 8 years I think now 15 years ejokola because era nikokola ku Record TV long time back nga mu 2008 eyo ndowooza bwatu bwe yali afaana kati owakakati Douglas yogulako mu suuti oba okitegeera eya bulu n'ebigenderako omulala Wilson Bugembe pasta ono naye yakula mwavu muzibu gw'olabakaawo mu kipale n'ekisipi n'ebisaati ebya bulu n'ekitaayi kitategeereka kiringa ekikoola ye pasta Wilson Bugembe n'esimaire ennene owakakati yono pasta owa .com aliko kati walet the world oyo ne bw'ati ensi bwe yamuteeka yetandi ayimbye omusajja okuba gospel omutawaana